Bano bagamba nti bateekamu ssente nnyingi okugula material gwe bakolamu ebintu bino omuli amaseppiki, amasigiri, amabinika n'ebirala ebyawaka. Tebiringa olulindi twafunanga amabaati nga gajja nga tegali mu bbeeyi nnene. Naye kati ogasanga gali mu bbeeyi nnene gali mu kakale 1800. Bagamba nti bikozesebwa mu kukola ebintu bino babijja mu nsi z'ebweru omuli Japan, China ne South Africa. Baga second basanga okunyigirizibwa ku misolo egibasoolozebwako ku mabaati ge bakolamu ebintu bino. Olw'okuba nti guli waggulu ekibaleetera okufunza ennyingiza yaabwe. Ogenda n'oligula ne bagamba ati ddoola yali nnyo kirabo, ne wagula oluli 500 n'osanga ate lirimu 5 kirabo. Kati bikasa bigenda birinnya bwebutyo bwebutyo. Bano bwe bagamba nti ne bwe bakolera ssente ze basasula zikyukakyuka. Era tebalina muwendo gwe baggibwako mutuufu. Misolo giri waggulu okusinziira kubanga emabega wali kifo ekyali ku 10 ne bakiteeka ku 3-5. Omuwendo oba okolera awantu nga si ubwo ate nga oli mu kibuga wakati ate nga by'okola by'amaanyi. Era kibaawo si kyangu nnyo okubeerawo. Mu ngeri eno basabye omukulembeze w'eggwanga n'ebitongole ebibavunaanibwako okubasalira ku misolo n'empooza. Nabo babe ne kibafissaako kuba balina abaana b'okuzza ku masomero. Pulezidenti yalina okututaasa okutuyamba. Misolo giri waggulu kati abaana batuuse okudda mu masomero, ate osasule school fees, osasule rent w'okolera, olina okuliisa abaana naawe linnya okubeerawo. Prem Huntington Katende yakusakidde eggulu lino ku lwa Bukedde TV.